Chabasa Fama Radio Uganda kinana munana Tanzania na CBS kulamusiza ko nyomunanga aliko Chabasa yona josinzira okuwuliriza abalinyo balire ddala tuli nubaka manyi 225 nze Mas David weekend yengedde esigadde ndako 22 zokka tudduke emisinde egy'okujaganya amazalibwa g'omutanda kandowoze nti nakajozi ko wakekutidda atanda bakekwata bubanga oyitiddeko wano mu Mengo awo kuwankachi wa bulanga awo ku Buganda Tourism Center ojja kusangawo akajozi ako nga bakatunda bobanga oyingidde awo mu bimuli bya bulanga awo mulimu wema ennene gaggadde batunda obujozi obwo na wano okwolekana wano kuwankachi wano owa Masengere waliwo J&B Washing Bay awo nawo batundawo obujozi kali ku mitwalo nebiri ng'otwalira akasawo omwana oyinza n'okkamwa n'atwaliramu n'ebitabo ate obusawo buwangazi bulungi otwaliramu akacupa erimu abayina yingini ezikubagana buli kiseera yingini yakufukirira akacupa kononyweramu amazzi ng'odduka nako mwekali kati kwotekana akajozi mwogenda okuddukira ate obujozi nabo buwangaala osobola n'okambala ebibi ebirala ng'emisinde giwedde ate bakakoze mu design nno ndala kuliko obumuli muli wano ubunyumisa kuganulabira ddala nga mazaalibwa ga mutanda ga mirundi 7 so gula akajozi ko obere nako mukwanda ebintu bijja kutambula bulungi ddala omupiira gwa ligi y'abamywera mu ggwanga gugenda mu maaso ku bisaawe ebyenjawulo ttiimu ya Bright Stars bagisanze wali e Kavumba Sports Club Vile bakulembedde goolo ziri 2-1 omupiira ogwo guwummudde Charles Lwanga yakazibwako erya Neymar ateebyeko goolo emu waliwo n'omulenzi omulala Aslam Semakula yateebye goolo eyo ey'okubiri ate nga kapiteeni wa Bright Stars Nelson Senkatuuka yakubye goolo yokka ekyawadde Bright Stars essuubi mu match eno kati ate ku side eya Bull bazzeeyo enjeru omupiira gwabwe bakyalimaliri ne ttiimu ya URA omupiira ogwo guli mu goolo emu ku emu goolo ya Bull eteebeddwa Martin Aprem ate nga bo bannaffe bano aba URA goolo yaabwe eteebeddwa n'omulenzi gundi Tibita yabateebedde Laban Tibita kati ogwo nagwo bwe gutyo bugenda mu maaso kati bwogendako wali ebutema omupiira ogwo gwakaddamu second half Kitara yakateeba bakyaziza ttiimu ya Mbarara City naye goolo zibadde zibabuze naye second half olutandise bwapwa ne bakubirawo goolo ey'amangu era bwe bati bwe bayimiridde ogwo omupiira so nga ne Maroons egezaako okwetakkuluzaako ttiimu ya NEC yabakedde n'esooka bakuba olukunkumuli lwa goolo omuvubuka oyo Muzamiru Mutyaba ne Paul Muchurezi nono omulenzi yeddira effumbe Enoko Sebagala be bateebye goolo ezo 3 naye Maroons nayo egambye nayo tenyigirwa mu nnoga omuzanyi waayo Rogers Kiwanuka abakubiddeyo goolo emu omupiira bwe gutyo bwe gukyali ligi y'ababinywera mu ggwanga bwetyo bwetambula ku bisaawe ebyenjawulo bw'onaabaawo ekikyuseemuko nga wendi wano nja kujja nkibategeeze naye nga olwaleero ekiro mujja kugenda wali ekitende mulabe ttiimu ya Vipers ng'ekyazizza ttiimu eya Wakiso Giants gy'emipiira egiriyo olwaleero era oyinza bw'obanga oli kumpimpi awo mu Kajjansaawo anti omupiira gwa ssaawa emu ate bannayuganda mwagala nnyo emipiira egy'ekiro oba ekiro muba mwefulukuta kale abaagala okwefulukuta ekiro mugende mulabe ku mupiira ogwo gujja banyumira kubanga Vipers egenda kusamba ng'emanyi kiki NEC kyeneeba ekoze oba kyeneeba tekoze eruzira olwaleero kale bwe naaba wendi wano nja kubawaako update musobole okumanya bwe bitambula oludda olwo mu mbeera emu tuyingira weekend ey'emipiira naddala okusingira ddala league mbadde ntandise ne league eyaffe eya wano nga waliwo obunkenke wakati wa ttiimu ya Vipers ne ttiimu ya NEC era bwogezaako n'otunula ku kimeeza oba ku table ojja kwesanga nga Vipers wadde yeekulembedde naye NEC egezaako okubabuuzabuuza ebibuuzo era bwe guggwa bwe gutyo olwaleero Vipers n'emaleremwa okuwangula oba Wakiso Giants n'egikubira awaka kitegeeza nti NEC eba efunzizzaawo awo obubonero bubiri bwokka naye Vipers bwe wangula omupiira gwayo eba eyingira points 49 awo kitegeeza ebeereka ttiimu ya NEC ku bubonero 44 ndowooza karenje ako mukulu ayara coach
owa Vipers kano ke yandiyagadde n'okugezaako okuteekawo embeera egamba nti naye ekikopo season eno tubadde tukyetaaga. Naye bw'obanga oyagala kutunuulira kifaananyi kutwaliza wamu osobola n'okulabako mu PSG eri e Bufalansa abakulembedde ekibinja ky'ababinywera omupiira gwe bagenda okuzanya ttiimu ya Olympique Marseille etendekebwa Roberto De Zerbi gwandibadde gunyuma gujja kubeerayo ku Sankya ku Sunday. Naye bwe kiba nga akulembedde PSG Olympique Marseille ng'eri mu kifo kyakubiri naye ng'obubonero obubwawula buli 16 akabugumu kakendeera. Kati ate VfB Stuttgart Germany egenda kukyaza Bayer Leverkusen ku Sunday ne Union Berlin egenda kukyaza ttiimu ya Bayern Munich ogwo gwankya. Naye enjawulo era egenda emalamu amaanyi Germany kubanga Bayern Munich esinga Bayer Leverkusen obubonero 8 mulamba. Bayer Leverkusen erabika egenda epunduuka egenda eggwamu amaanyi kubanga erabika waggulu ate kyasobodde kusimbulayo Bayer Leverkusen. Naye ate neeno wansi teri awerekera atiisa kuba kati wetwogerera bino ku tebo ya ligi y'abamywere e Germany Mainz yeri mu kifo ekyokusatu naye mu kifo ekyokusatu muno Bayer Leverkusen ali mu kifo ekyokubiri abasinga points 9 mulamba. Kati wabeerawo abazannyi kibandise switching off concentration levels nezikaga tekikopo oli omusajja akitwala ate kakati neeno teri ajja baabo baavuddemu ne mu Champions League ate nga Bayern Munich yokka yennyini yebajjamu. So simanyi oba yandibadde RB Leipzig oba yandibadde VfB Stuttgart oba yandibadde Borussia Dortmund be bandibadde bafubutula ku Bayer Leverkusen nga batiisa naye obanga gwe Mainz sirowooza nti onoosisimula Xabi Alonso n'asobola okufukumuka omupiira ng'ogwo gwe yafukumuka sizoni eri ewedde. Akati e Italy waliwo ebigenda okunyumamu. Atalanta egenda kukyaza Inter Milan guno gwa Sunday. Napoli eringa erimuko kaweweevu ekyalira Venezia. Kakati Atalanta okukyaza Inter Milan kiba kitegeeza akulembedde akyalidde wa kusatu. Naye bw'olaba akattu mu bubonero akali awo Inter ekulembedde erina obubonero 61, Napoli eri mu kyokubiri erina obubonero 6 ne Atalanta ali mu kifo ekyokusatu erina obubonero 58. Ndowooza gujja kunyuma ogwa Atalanta ne Inter kuba guliko ebibuuzo ebiwerako naye Inter nga bwe tugiraba okumala sizoni nga nnyo eziyise babadde basinga okubeera ne squad ennungi ate nga squad eri balanced. Kati bano abalala babadde basobola okuvaayo ne baleeta gyewandiise surprise ne bakangakangamu awo naye ng'ekituufu kiri nti yo Inter Milan ebaliko waggulu ate baba nga balina n'omutendesi Simone Inzaghi n'obumanyirivu abuyina n'ekikopo yakiwangula sizoni eri ewedde. Ayinza okuba ne Antonio Conte ayinza okutiisatiisamu atendeka Napoli n'ekyokuba nti no squad ye badde fresh sizoni yonna olw'okuba nti no tebabadde mu UEFA Europa Conference tebabadde mu Europa tebabadde na mu Champions League naye bw'obalaba nga bali awo bekulubesezaawo mu kyakubiri kyongera okulaga obujulizi nti squad yaabwe teyina quality across. Mubeeramu abalinamuko ate ne basukuluma nnyo ku bannaabwe ne wabeerawo abalala abatayinaamuko ddala kwegamba n'abeerawo nga ttiimu ayugayuga nayo. Naye ndowooza omupiira gwa Atalanta ne Inter Milan engeri gye guweereza message eri ttiimu ya Napoli egenda okuzanya Venezia ndowooza nti gujja kunyuma okulabamuko. Akati bw'ogendako Spain era akulembedde agenda kukyalira owookusatu. Jukira Barcelona enayo omupiira gwayo gwa liigi gwetaazanyi mu weekend eri ewedde lwe bafiirwa dokita waabwe gwadde balina okuzanya n'ettiimu y'Osasuna. Kitegeeza nti bano abalala abasigadde basingako Barcelona omupiira naye ate Barcelona erimedde ku top of the table benkanyankanya obubonero n'ettiimu ya Real Madrid obubonero 57 naye okyokuba nti nno bazze bakuba ggoolo za lukunkumuli wansi w'omutendesi Hans Flick y'ensonga lwaki bibakulembedde. Kakati balina geemu enzibu ddala. Atletico Madrid aliko n'obuswandi olw'okuba nti no Real Madrid yabajeemu mu ngeri bwe gye balowoozeza nti nno bababbye oba teyabadde yabwenkanya. Kati ndowooza bandiyagadde okulaga nti mwe ababiri waddemu mubadde musajjalatira ku bikopo ebya La Liga ate bwe mutusanga eno mu Champions League nayo ne mutuyiikiriza ne mutugobayo wadde nga mu bannantamega b'ekikopo. Ndowooza yandiyagadde okuteekawo obujulizi obulaga nti bano abanene ababiri we bazibiririramu akatono ate nga tukimanyi bulungi nnyo nti no El Clasico ekyaliyo omupiira ogw'embiranye ogubeera wakati wa Barcelona ne ttiimu ya Real Madrid muli olowooza nti Atletico ekyalina omukisa ogukkuba ekituli mu basajja bano abagikulembedde kubanga bojjukira bali mu kifo kya kusatu ne points 56
bana ababiri abakulembedde abasibaganye Real Madrid ne Barcelona buli omu alina obubonero 57 kakati gwoyina kukyokya abo abakuli waggulu bw'obanga oyagala ekifo ky'omu ku abo kati ogenda kukyaza akulembedde ekifo kyakulembedde okyetaaga naye ate gwoyina okumwekubira eddiba kubanga Real Madrid tomanya byegenda kukola na byetaakole ng'ekyalira Villarreal newankubadde yejja kuba ezanye eggulo limu ogwa Atletico Madrid ne Barcelona gujja kubeerawo nkeera ku Sunday ssaawa 5 ez'ekiro naye ndowooza nti okubeera mu kifo ekituufu n'okubutamalamu nnyo obuwagizi maanyi gamba nti mwe mulimu kugezaako bugeza kuba mu Atletico Madrid n'abanene mubamanyi nti nno bababba bubbi kati toyina kupondooka omu ku banene bw'omwolekanya obwanga oyina okumulagira ddala eddiba lyennyini ate yina Atletico eri waka wabula simanyi oba tebabadde mu biwundu kubanga newankubadde nga basambye bulungi ku mupiira gwa Real Madrid naye bateekwa okuba nga bakooyeemu kubanga omupiira Diego Simeone gwatendeka gukozesa nnyo physical attributes kuteekawo mubiri kufubutuka byasa ono mumugire ate bwebadde mwenna mulina okudda okukuba baasi era singa mwalabeko ku mupiira gwa Real Madrid ne Atletico mu Champions League nga ne Antoine Griezmann alina okulembera eri maaso nono omuvubuka enzala eno gwe bayita Soroth nga bonna bakomerawo ddala paka ku 18 yards box ya timu ya Atletico Madrid kakati ate omupiira bwe mugubba muyina kudduka byasa ne mugabana enfo kati ekyo kyokugenda box to box buli kiseera opponent ne waba nga takuteebyeyo nga bwe twalabye Real Madrid teyateebyeyo okukoowa kuoba okoowa kakati ogenda kuzzaako tiimu eyina abazanyi abalina individual quality okufaananako kumpi ne Real Madrid gyobadde okola gyobadde osamba mu wiiki wakati eno omulenzi Lamine Yamal kyakuleetera Lucy Rafinha yakikuleetera mu Barcelona ono Kylian Mbappe kyakuleetera ate nno kyo kiina ne young version kubanga ye muto bw'omugeraageranya ku Lewandowski ne Vinicius Junior asobola bulungi nnyo ne Lamine Yamal asobola bulungi okukola Vinicius Junior kyeyandibadde akola so ogenda okulaba nga front 3 kumpi gye babadde bisanya nayo mu weekend mu wiki wakati mu Champions League ate gye bagenda okubisanya nayo mu weekend ate nga bo bogenda okubisanya nabo bayinamu ko olunaku olw'ensuusuuba lwe baawumuddemu nga gwozanya nkeera bo bazanya eggulo limu nga bazanya Benfica ate babadde nawaka kati ogenda okubigattagatta ebyo nga abasajja bwe muteegendereza ba Atletico Barcelona eyinza okubayitaayitamu naye bwe ne be bayiseeyiseemu kitegeeza nti n'emikisa gya Diego Simeone okusigala nga avuganya ku La Liga bijja kuba gyengedde okufunamuko omukoosi kati okutwaliza awamu bw'otyo bw'oyinza okutunulamuko league mu mawanga ag'enjawulo okutandika ne league eyaffe eyawano eyawaka omupiira gwa kitara n'Embarara City nabadde sinnaba kubawa muteebi omuteebi ye Patrick Kaddu yateebye goal eyo bakubye penalty nekibanga kitegeeza nti nno abo ekyabwe balabika baagala kitwaliriza waliwo olubasalawo abakitara nti empiira gyonna gye bakyaza awaka giyina kuba gyakuwangula buwanguzi ate era n'akasente akavaako ku kabuwa manyifufa mu nteekateeka yayo ey'omupiira okwongera okupika clubs zeerippe ku bawagizi yabagamba nti bannaye nti buli tiimu ekyaza ensimbi eziva kaguwa zonna zibazaayo tebiringa biri ebyedda nakivubo simanyi percentage simanyi ono n'atwalako zino simanyi bw'obeera awaka akasente kosolooza ku mulyango gw'okatwala kitara ebadde yeetanidde ensonga eno wamu n'abawagizi baayo era nga bakuŋŋaanya obukadde obutakka wansi wa 10 buli match gye baba bakyazizza kale nolowooza nti nno naguno buwagizi bw'obanga oli kumpimpi awo oyinza okuyitirawoko n'olaba ku tiimu yo engeri gy'ekolamu eya kitara ensonga eyo nga tugimaliriza nga mmaze okuwa ekifaananyi okutwaliza awamu tugenda ku Premier League ey'Ebungereza naye nga tugenda kusooka kuyitirako ku kabalaza awo tulabe empaka eza Europa ezabaddeyo olunaku lwajjo olwate tulyoke tuyingireko mu mipiira gye ndowooza nti nno gye gy'omuzinzi ku egyo egigenda okubeerayo mu weekend eno olunaku lw'enkya mukulu Mugisha Atanansi mpozi mukwano go PCDN baagala ndowooza yajja okuweereza omupiira ne Issa batyayambadde kimbugwe kubanga ninako emirimu egy'okukola eyo mu bwakyabazinga
olunaku olw'enkya ndowooza nja kutwala olunaku lulamba kijja kumbeerera kizibu okubaawo okuweereza omupiira ogwo gunaasookawo naye PCDN ajja kubeerawo awo neyisa batya yambadde babakwatemu era ndowooza mukulu Mugisha essanyu likutta kale tukyagenda mu maaso ntegeddeko ebigenda mu maaso e Butema nga George Senkaaba ne Livingstone Kaboni babayingizzaamu ku kyotaawo ku mupiira kitala gwekyazizza ttiimu eya Mbarara City. Mbarara City erabika ebadde egaanyi nga tolina woyita naye kaakati baagala kugiteekamu ba strikers babiri alyoke balabe gye binaggweera. Kati ku mpaka eza Europa enzannya ezaakomekerezebwa olunaku lwa jjo Tottenham Hotspur yayiseewo era egenda kuzannya ttiimu ya Eintracht Frankfurt anaayita ku ogwo asisinkana omuwanguzi wakati wa Bodo Glimt ne ttiimu ya Lazio. Kakati akakuba ako kalabika akagumugumuko Spurs erina okufungiza kubanga Lazio eyo erabika nga eri mu konge ennene awo naye ate ne Frankfurt yennyini nayo si ntene. Kati yo Rangers egenda kuzannya Atletico Bilbao anaayitawo awo ku Rangers ajja kuzannya omuwanguzi wakati wa Olympique Lyonnais ne ttiimu eya Manchester United. Bano nno bombi bw'owulira fixture yesembyeyo eno fixture yandibadde mu Champions League kubanga ezo ttiimu zombi zaali zisajjalaaseeko mu UEFA Champions League naye munange ensi yagira nezikubakubamu awo ku mbooko kaakati zigenda kusinkana mu mpaka eza Europa. Neno layini eno nayo si nnyangu kubanga anaayitawo ku Olympique Lyon ne Man United aba asisinkana omuwanguzi wakati wa Rangers ne ttiimu ya Atletico Bilbao. Bilbao eno esongeddwamu olunwe ng'emu ku ezo ttiimu ezisobola okusitukira mu kikopo kino. Kakati naawe United bw'enebanga yeeyiseewo kisooka ejja kuyita wakakanyavu bw'eneebezizzaako Bilbao ate eddeyo e Spain ewulira omupiira gwe Spain engeri gye gunyookamu. Naye bw'otunuulira clubs zino ezisinga obungi eziri mu kikopo kino ekya Europa ezasigaddemu ezisinga obungi zirwana kunyiriza sizoni zaazo kuba sizoni tezibagendedde bulungi. Olympique Lyon embeera gy'erimu bali mu kifo kya mukaaga, PSG ekulembedde ekibinja basinga points 23 tebalina mu top 4 waliwo points ziringa 2 ezibawula ku top 4 n'olwekyo basigala nga basembula mu kino ekikopo kisobola okwongera okubawa essuubi nti nno bwe baba bakiwangudde kiba kibatwala mu mpaka eza Champions League oba season ejja naddala nga singa banaaba banyukidde outside top 4 positions mu liigi y'ababinywera ye Bufalansa. Kati ne Eintracht Frankfurt yokka Frankfurt simanyi oba balina kye bagibanja e Germany naye bali mu kifo kya 4 bagezaako okufubutula ttiimu ya Mainz obugeregero gisika mu kyokusatu okujjako ndowooza basinga kweraliikira Freiburg ebavaako mu mugongo kuba bagisinga akabonero kamu kokka ate ne RB Leipzig bagisinga obubonero buli busatu bwokka. Sirowooza nti bandyagadde okusiga okulola Bayer Leverkusen kubanga Bayer Leverkusen basinza points 11 namba ekiba kitegeeza nti basinga kwagala kweraliikirira ayinza kubasika mu top 4 naye bo sizoni yaabwe ndowooza sofa abawagizi ba Eintracht Frankfurt bali mu kujaganya kubanga bali mu top 4. Lazio emufo kya 5 naye Bologna ekomawo. Bologna erabika eyagala kuddayo mu Champions League yaliyoko juzi. Bairo waliwo akabonero kali kamu kokka Lazio kesingako ttiimu ya Juventus mu kifo ekyokuna. Juventus ennaku ezo bagikubye omupiira ndoddo naye badde situddemu ku mutindo ogwajerese mu top 4. Kati Lazio ndowooza yandiyagadde okujja okwewaganya kuba wano mu wagguluko awali Napoli, Atalanta ne Inter Milan walabikawo wazibu naye top 4 eno yeyinza okubeerako omugaati. Kale ndowooza Lazio nabo bagezaako okunyiriza sizoni yaabwe. Rangers erabikanga naye ebyekikopo ebivuddeko Scotland kubanga Celtic ekulembedde basinga points 16 mulamba ate jjukira liigi yaabwe erimu ttiimu 12 zokka obudde buggwayo bakusinga points 16 ndowooza nabo baagala kuwetera eno bagirenga bagiraagira okusobola okunyiriza season. Tottenham Hotspur basibaganye ne Man United mu bubonero newankubadde nga Spurs erinamuko aka goal difference ako kesinga ku ttiimu ya Man U naye bombi basibaganye ku bubonero bwe bumu. Wadde nga Spurs eri mu kifo kya 13 ate yo Man U eri mu kifo kya 14 naye ekimu ku bibasoomooza ttiimu zino zombi
bakyabuzayo points mukaaga okunyweza okusigala mu kibinja ky'ababinywera. Olabira nensi engeri gyekyuka. United ku profile yayo ne Spurs engeri gyezinga yesitulamu over a period of time batuuka okubaliwa okuteekebwa ku mudaala okuliba Big Six. Kaakati baabano kibeetaagisa okulwana okusigala mu kibinja ky'ababinywera okusinga okulwana okukiika mu Champions League positions oba okuwangula ekikopo ekya Premier League. Kakibeere empaka eza Europa wonna omukisa tegunnabaawo kubanga nga tonnaba kutandika kutaayiza bifo eno waggulu nti ate njagala Europa oba UEFA Europa Conference oba njagala Champions League oba njagala kikopo osooka kumala kusaba kusigala mu kibinja ky'ababinywera. Ate mwe ababadde bagoberera omupiira gw'Ebungereza okumala ebbanga bw'oba oyagala okusigala mu kibinja ky'ababinywera okubeera safe olina okuweza points 40. Kaakati United ne munywanyi waayo Spurs we bali bakyetaagayo obubonero 6 okusigala mu kibinja ky'ababinywera. Ezo nno ze wini 2 ku mutindo gwa club zino zombi gwe zoolesezza ogutundutundu ogusinga obunene ogwa season okufuna wini 2 nakyo tekibadde kyangu. Nolwekyo owa United n'owa Spurs nga tonnaba kusaba kirala kyonna sooka kuŋŋaanye points 40 okuva mipiira egisigaddeyo kubanga bw'onoogamba biri ebya top 4 waliwo points 15 namba ezaawula Tottenham Hotspurs ku Chelsea eri mu kifo ekyokuna. Sooka kuŋŋaanye obubonero 6 gwe ne Man U mumale okukakasa nti ekibinja ky'ababinywera weemuli kubanga ate era ne banaasamba omupiira ogufaanana gutya jjukira buli wini gy'ofuna ekuwa obubonero 3. Kati era ne banaawangula emipiira gyabwe wano tebagenda kuvaawo kubanga gwe bandiyagadde okusikayo Brentford ali mu kifo eky'12 abasinga points 4. Kitegeeza baba bayina United ne Spurs nga bwe baavudde eri mu Europa nga n'okuyitamu baayiseemu okugenda mu quarter final bayina okuwangulayo bagumire ebifo byabwe bye balimu eky'13 n'eky'14. Kati olwo kugulya omupiira ogunaddako awo banaabalira ne bagamba nti kati naffe oba oli awo tulina omukisa oguvaako mu kifo okuyingirako koba katugambe oba nga top 10 kubanga Brentford ebasinga points 4 naye ate nayo eri mu kifo kya 12 sigamba nti eri mu top 10. Kitegeeza abakulu bano bakyasiitaana Tottenham Hotspurs ne tiimu eya Manchester United. Naye mu kaseera kano tiimu eno eya Man United ku lunaku olwa Sunday bagenda kukyalira tiimu ya Leicester City era omupiira gujja kubeera ku Sunday ssaawa 4 ez'ekiro. Era ndowooza eyalabyeko ku mipiira 2 Man U gyebaddeyo akasembezaayo okusamba omupiira gwe bagudde amaliri ne tiimu ya Arsenal na guno omupiira gwe bakubye tiimu ya Real Sociedad nga tofuddeyo nnyo ku result nga bweri naye enneeyisa y'abazannyi nga Man U yalina omupiira oba nga Man U esudde ndowooza eyandibadde entandikwa kuba batandikira. Kati ate nno baabo bayingiddemu n'ekibapika ekirala ekyokulekawo Old Trafford bagende basambire awalala newankubadde nga project eyo eyinza okutwala emyaka emirala nga5 era nga abatunulizi b'ensonga bagamba nti United okukubira mu kisaawe kyayo kijja kubeera kya season ya 2-3 abanaabeerawo ndowooza munaakiraba naye okufaananako nga bwe twalabye tiimu ya Everton bwe yeeyisa ku Goodison Park tiimu ebeeramu okwepikamuko okwenjawulo ekyandibadde nga okuwa ekitiibwa venue gy'omaze nayo emyaka kati Man U emaze emyaka 10-15 ku Old Trafford kiba kirungi nnyo n'ogibatiza mu ngeri gyekuwaddemu ku ssanyu okumala ebbanga oteekewo embeera eyatonjogera mwange ate oteekewo n'embeera egamba nti tiimu esobola okusitula omutindo ku mipiira gino egisigaddeyo kuba bw'obalamu kati United esigazeeyo emipiira omugatte emipiira 15 that is weneba eyongedde okusembula ne mu Europa kuba mu Europa bw'obanga oyingidde quarter final kitegeeza oyinawo emipiira 2 bw'ogenda okuzannya muzanya home and away bw'oyingira semi final bw'ogenda okuzannya omuzanya home and away gy'emipiira 4 omugatte kati bw'oteekako ne final omupiira gumu egyo gy'emipiira 5
kakati gino eja ligi esigadde emipiira 10 kitegeeza nti United bweba eyagala okuteekawo embeera ey'okunyiriza sizoni yaayo gino emipiira 15 gisigadde yisobola giwangula naye okwagaliza kirala n'okusobola kirala wabula ekyokusobola erazeeko mu maaki ezebbiri ezisembyeyo omupiira gwe yagwa amalire ne Arsenal naguno omupiira gwe yakubye ttiimu eya Real Sociedad okugijjamu mu mpaka eza Europa kati awo n'abazanyi abalabise nga babadde basituse mu ngeri y'enjawulo nabo balina gifuula neeyisa nandigambye bandigufudde muze naye mu Luganda omuze guba mubi kati enneeyisa ey'abazanyi nga Alejandro Garnacho abasambi nga Carlos Casemiro abasambi nga Patrick Dogu abasambi nga Joshua Zirkzee n'ebitonotono gundi Hoyland byakozeeko nono mulenzi no Heaven naye si mubi nnyo then ne captain Bruno Fernandes babale bubazi nti ekyo kibasambye ku mupiira gwa Arsenal ne ku Sociedad basobola okisamba buli match emipiira 15 egisigaddeyo wadde United yesembayo okusamba ku lunaku olwa Sunday kyenvudde njitandisa lwakuba nti nno yabadde n'omupiira olunaku lwa jjo nga siyinza kwogera ku gwa jjo ate nkomaawo ate nninda oluvannyuma nzija ate nziremu maniyu badde njagala kukimaliriza mulundi gumu n'okutunulira obuvunaanyizibwa bwe bayina era obuvunaanyizibwa bwe bayina bwa mipiira 15 10 ku gyo gitandika ku lunaku lwa Sunday nga bakyalira Leicester City olwo eja liige 10 bwe giggwa olw'okuba tebalina mpaka ndala zonna ze balimu okujjako Europa ekinene ennyo eriyo matches 5 ate jukira empiira gya weekend eno bwe giggwa tugenda kuyingira international break n'olwekyo temulimu kutegekereza basambi tyatona anakoowa kuba bagenda ku ttiimu zaabwe za ggwanga liigi tejja kubeerayo sabbiiti ejja kati awo kiba kirungi nnyo okuyingira international break wamma gwe nga olina akabugu mu kwotadde mu nteekateeka z'olina ezimalako season kati awo mbadde njogera ku ba top performers abalabise obulungi ku match ezebbiri ezisembyeyo Man U ng'ezanya Real Sociedad ne ttiimu ya Arsenal mbadde nkonye ku Alejandro Garnacho ekyo ekintu ekyo kyali very positive era omulaba ne taachi ye esooka tasiba mupiira nga guli dead asiba guseerera gugenda mu maaso engeri gy'ateekamu acceleration yeeyo n'avuga omupiira n'agutwalira ba opponent n'agezaako bateeka mu kattu n'okubasosonkereza oluusi okukola foul kakati yataddemu n'okualternatinga luli buli lwabadde avuga omupiira amaliriza yagukubye oluusi n'agukuba nga teyeetegese bulungi oluusi agukubye waggulu oluusi agukubye nga munafu oba nga tagwadde direction emala wakati wa golokipa n'ekyuma kya goolo naye yatulaze nti nno asobola okualternatinga ebyokukola jjukira ku Arsenal era gundi gwe yayoola Diallo Trossard omwava free kick yavaamu goolo eyo naye ate era ne second half yalabika bulungi ng'agezaako okuteekawo embeera kakati ne ku mupiira gwa Sociedad era bw'atyo yabadde yeeyisa ku guno omulundi ng'agezaako okubitetenkanya n'akyusakyusa mu kukyusakyusa mu yakubidde ne paasi ennungi ate n'engeri gye yatandiseemu idea yabadde ennungi nnyo omupiira gwe yafunye nga Man U efuna goal number 3 eya Bruno Fernandes omupiira yaguvuze singa winga wabula yaguvuze mu zone omwandibadde namba 8 kati captain Bruno Fernandes yamulabye nti ajja mu zone ye ne baswapinga Bruno Fernandes nadduka bulungi ng'agenda ebweru nga namba 7 Garnacho n'asigala ng'amulaba era olwagize bwe yamutadde yagize ng'akuba nnyanda goal number 3 ebintu ebyo bwe bityo alina okubyemanyiiza mu mipiira 15 United gyesigazza Carlos Casemiro abadde akuba olwogoolo buli kiseera n'akyokebwa na biki ebyo naye maaki ya jjo naye yagisambye bulungi oyinza n'okuteekamu element y'okuba nti omupiira gw'aba Spanish gwanjawulomukko gukulekeramuko ku bibangirizi mw'osambira ekyo nakyo olina okukimuwa naye nga ekituufu kiri nti yalabise bulungi ng'alina omupiira ne mu biseera ebimu nga United teguyina yabadde alabika bulungi waliwo niwe yakasukidde njegera awo gundi Diogo Dalot wadde Diogo Dalot naye mu match eno yalabise bulungi nga defender n'alabika bulungi mu kugenda mu maaso era n'ateeba ne goal ennungi mu zone muwatandi musuubidde nga namba 2 mwe yateebedde omupiira kwegamba n'olabanga wabaddewo okwegazaanya okw'enjawulo naddala mu second half ey'omupiira wakati wa Man United ne Real Sociedad kati awo
mbadde nkuwako ekyokulabirako ekya Casemiro emirimu egimu gye yakoze without the ball nga waliwo Diogo Dalot bamukubye kyenga kaseye ne kamuleka ku line eri ng'ate kasensera ntabwe Casemiro n'akasuka enjegere wakiri ne batfening ekona kati engeri gye yabadde asomamu omuzannyo engeri gye yabadde reactingamu engeri gye yabadde ayambaganamu ne banne ate nga ne match yonna yakubye passes zitakka wansi wa 10 zonna nga zigenda mu final third kwegamba naye ng'asamba positive football nga tazanya nga bano ba conservative defensive midfielders muli olowooza nti oyo naye singa atambulira awo oba oli awo n'okudda kwa gundi kunaayambako kwa Manuel Ugarte ndowooza nti nno kijja kubaako okiteeka ttiimu ya Man United naddala ku mipiira egyo 10 egisigaddeyo nga ogwa weekend we guggwa eba esigadde emipiira 9 bw'oteekako giri 5 emiramba egya Europa gy'emipiira awo giba gisigadde emipiira 14 actually mugimu kugina emipiira Casemiro gye yakubye over the top nga gigenda mu ntabwe mwe mwavudde ne penalty eyasoose eya Man U yakubye ka chip wa Bruno Fernandes n'ateekawo akasalaba Hoyland yabadde amaliriza ne bamuyoola naye ate era yamwongedde passes z'ekiko ekyo 3 wadde zabadde tezivaamu birungi naye ng'olaba intention ye ey'okuteeka ttiimu ku front foot buli kiseera ng'egenda mu maaso ekyo yakijjiddeyo ddala bulungi muli kyolowooza nti nno kyekimu ku bijja okwetaagisa United bebanga yandiyagadde okugenda mu maaso naddala ku mipiira egyo egisigaddeyo omuzannyo mulala Patrick Dogu naye yalabise bulungi nnyo mu 3 yeetambula buli kiseera yabadde agenda mu maaso first half yokka yakubiye ebizungirizi 5 naye tewaliwo mulundi na gumu Man U yabadde egenda mu maaso omuvubuka oyo n'omusanga nga tasaze center wadde awamu yabadde alina okualternating ebyokukola wali ku ntabwe okugeza waliwo run gundi Hoyland gye yamukozeemu awo nga ne bw'atandimusabye yabadde amuyisizaamu buyisiza wali naye n'atamuwa n'agezaako okukanika n'akubayo short tiyagiwadde bulungi nnyo direction ne bugenda ebweru naye nga at least intention ya team okutwaliza awamu ng'ogiraba tiyakugenda mu maaso era mwabaddemu ne penalty gye bamukubidde mu ntabwe awo nno gundi Joshua Zirkzee yamusiibudde yamuteeredde wali mu kibangirizi ng'omulenzi yagenze dda teebereza Joshua Zirkzee okubanga yabadde mu classic number 10 naye ate nga wing back left yamuli mu maaso osobola okumanya yingi ni Patrick Dogu gy'akozesa ne okwekkiririzamu mu kugenda mu maaso ne playing format Ruben Amorim gye yandiyagadde abavubuka be basambe kale oyo naye ndowooza nti nno yalabise bulungi era ye yavuddeko ne red card eya omuzannyo bamuyita Mburu ndowooza omburu oba Mburu wekityo yabadde ayiseewo n'amutegula liifu n'agira n'amuwa red card United neyongera okwanguyirwa kubanga bwemubeera ne numerical advantage oluusi kisinzira ku ngeri gye mukikozesaamu naye omanya yo advantage weeri it is up to you gikozesa obulungi oba obutagikozesa then ne Hoyland abadde alabika bulungi mu Europa simanyi bino gye bibulira ngazze mu liigi awaka ne muli ndowooza nti no alina okuddayoko n'atunuulira obutambi buno n'alaba engeri gy'ayinza okuumamu ekyo kabe kasinge n'okukyongeramu omuzinzi naye United kyeyina okwongera okunyirizaamu as a team kwe kutandika ekikeerezi batandika nnyo ekikeerezi oluusi weesanga nga bwe baba nga batandika second half first half ne batagikuba tiimu eyinza okuwanguya first half ngekubye goal ezikumala ogenda okuwadaawadako nga match eggwa ng'obubonero bugenze kubanga mbadde ntunulako ne ku table waliwo abakugu abakubye table eraga nti tiimu ezitandika ekikeerezi ne batunuulira tiimu ezikuŋŋaanyiza obubonero mu first half Man U ng'eri mu kifo kya 18 ku table eya tiimu 20 Man U ya 18 kitegeeza eri mu relegation mu kutandika ekikeerezi first half tekuŋŋaanyiriza mu bubonero kimala table eyo Liverpool yegikulembedde Arsenal eri mu kyakubiri Man City mu kyakusatu Chelsea mu kyakuna Nottingham Forest mu kyakutaano Man U eri mu kya 18 kati ekyo nakyo ndowooza coach asobola okukinogera eddagala ne banoonya engeri gye bakyolutanetingamu opponent wabanga wambavu z'amaanyi nnyo osobola okumukekkereza n'omutwaliza paka mu second half n'omunyula bw'abeera kakyerekyere mwokye omulage nti ffe ssebo tuli size nene tulina bye tugoba n'abazannyi baffe katubawuumuzeemu oluvannyuma lwa first half so kisinziira ku game plan ne game implementation era mu weekend eno ku lunaku lwa Sunday ssaawa emu n'ekitundu tugenda kulaba
final esoose mu mupiira gw'Ebungereza Carabao wakati wa timu ya Liverpool banantabegwa b'ekikopo kino nga bazanya timu ya Newcastle era kino kyekikopo Ancelotti ku mupiira gwonna gwasomesezza ne ku mirimu egy'amaanyi gyakoze season eno kino kyekikopo ekisembedde kiri mu ddakiika 9 ne Premier League yennyini tannagituukako FA Cup yavaamu Champions League yavaamu oluvannyuma lw'okutandika obulungi ennyo ekyenkanidde awo kati kino kyekikopo kyasemberedde oba oliawo ekiyinza okumuggyako ekiwejjowejjo eky'omupiira gwatendese ogw'ebyewuunyo ogutadde Liverpool kakati weeri naye omanyi okutandika obulungi si kibi ekyebuuzibwa omalako bulungi kati ekibuuzo ekyo Ancelotti kyayina oba si kyo oluvannyuma lw'okutandika obulungi mu mpaka zonna ennya ze yeetabyemu oyinza okwisanga asigadde ku kikopo kimu kyokka kya Premier League n'ekyokuwangula Premier League nga gwe Liverpool ekyo nakyo kiba kyabyewuunyo era kiba kyakujaganya olw'okuba nti nno mu myaka 30 egiyise Liverpool erinamu ekikopo kya Premier League kimu kyokka weyakubira omupiira omungi ennyo mu biseera by'ono omusajja Omuzimbabwe Bruce Grobera ng'akyali goalkeeper waabwe eri mu gy'ekinaana ebyo bikopo byatuuka ne bikamiza Liverpool neefukamirira ddala wansi paka juzi 2-2 akati bw'otunuulira embeera nga mu myaka 3 basobola okufunamu ebikopo 2 awo tewaba wabi era Liverpool ne bwetawangula Carabao newangula Premier League ekyo nakijja kijaganyiza naye ate ne Carabao bagyetaaga ng'ogyeko okuba nti nno bye bagirina naye ate balina record baagala gitwala ku mulundi gwa 10 okuwangula ekikopo kino naye ate ne Ancelotti ku ntuuyo ze zonna eza season Carabao emugwanidde wakiri akwatekaawo ku kikopo akiteeka emitwetwe awulire kabugumu nga ate bw'alamuza Premier League so naye eno Newcastle ndalamu Newcastle ne badde etaddewo embeera ey'olutentezi ogenda ku final za cup tournament season era ne juzi Man U yabakubirayo ku final kikopo kino baali bakyetaaga naye olw'okuba nti nno baali bagenzeyo oluvannyuma lw'emyaka egisukka 50 baalabikanga abaali abasanyufu ennyo nga ne match tennaba kuzannyibwa nga bo okutuuka obutuusi ku final emichomo gyali giyitiŋŋana naye kakati ku guno omulundi bamanyidde okubeerayo bamanyidde okuba nene n'okubatuntuza nolwekyo match eno ejja kuba ndalamuko newankubadde ndowooza Anthony Gordon agisubiddwa kubanga ali ku suspension abadde afunye empuliziganya ennungi ennyo mu maaso awo ne Alexander Isak kwoteeka omudaaki Steven Botman ne Lewis Hall akuba wingback eya left abo tebajja kusobola kubeerawo side ya Liverpool Alexander Nodi Trent n'omumyuka we Conor Bradley mu namba 2 abo bo tebaliimu Ibrahima Konate bamujja mu juzi nga awenyeggera naye bagamba ekyo tekitiisa nnyo abasobola okubeeramu kubanga Alexander Isak mwenyena okubeerawo nga ate muli bazuukufu mu maaki yonna paka lweggwako kubanga amanyi naye okutaataaganya ekisenge kya Liverpool central defense yaabwe bamanyidde bamwenda abo abaparkinga ne babeerawo nga ba spearhead nga bebayita ba target man awo Van Dijk ne Konate bakolamu omulimu naye bw'obanga weemulula n'ovaawo nga bwe twalabye Ousmane Dembele mu wiiki wakati ne Alexander Isak bw'ati bw'akola ky'oba olaba naye ataataaganya nnyo William Saliba ne gundi ne Gabriel Magalhaes aba Arsenal yeemulula kakati bwe banaamuleka ne yeemulula mulenzi muzibuzibu nolwekyo match eyo esuubidde okutambulira ku mbeera eyo naye nga abavubuka abayinza okudda mu bigere bya Anthony Gordon Joe Willock waali waliwo mu Brazil Joe Wellington Casio Apolinario Delira ne Harvey Barnes oba coach ayinza n'okusalawo Eddie Howe addire Alexander Isak bakube ekyoto ne Callum Wilson ekyo nakyo kiyinza okuva stretching a central defense partnership eya Liverpool kati namba 3 taliiwo bagenda kukanikayo ndowooza Livramento yayinza okukubayo oba Matt Target naye toyinza kubeera na Livramento n'okubisa Matt Target waliwo n'ebirowoozo byadde bigamba nti nno balete Dan Burn naye Dan Burn si fullback Dan Burn ali designed kubeera central defender omuteeke n'ebbali okaniseeyo mukanike nga Mo Salah yaliyo oyinza okuguwulira ndowooza Dan Burn agenda eri mu center back ye bakubeyo ne Fabian Shah olugundi Bruno Guimaraes Rodriguez Maura bakube wakati wali ne Sandro Tonali balabe engeri gye bagenda mu maaso Cody Gakpo akomyewo ayinza okuddayo mu namba ye wali oba si kyo Luis Diaz oba bayinza okuba front 3 Luis Diaz Cody Gakpo ne Mo Salah
ekyo kisoboka. Diogo Jota naye akomyewo ennaku ezo naye ayagala kubaako kyakola. Omugongo gwabwe Sobozlai, Gravenberch ne McAllister bawerekere. Omupiira guyinza okunyuma okulabako guno gujja kubeera ku Sunday saa 1:30. Akati omupiira gusobola kumenyaamenyamu gwonna gwe gwa Arsenal gwegenda okukyaza Chelsea era bo bagenda kujjawo eggolu lye babadde babanja ku Liverpool. Kuba Liverpool ebyadde ebyesoose y'omupiira nga balina omupiira gwe babadde batannaba kuzannya kubanga Liverpool baali balina gipiikapiikamu awo omupiira esobole okulekawo weekend wezannyira Carabao kireme kutaaganya kalenda. Akati omupiira ogwo Arsenal egenda kuguzannya ng'ekyaza ttiimu ya Chelsea. Twabalabye bombi nga bazannya mu wiiki wakati mu Champions League ne UEFA Conference nga bagezaako okutunula ku match eno kwa Arsenal yali yagitamudda ate Chelsea yabadde ezannya ka tournament kenyooma wadde FC Copenhagen yabadde babuzizaamuko ku bibuuzo awo naye muli olowooza nti nno babadde balina ekisoboka. Omupiira bagwanguddemu kuweerere yokka naye walabye abazanyi be baawummuza ba Moise Caicedo bagondi ba Enzo Fernandez bagondi ba Reece James ba Marco Correa ba Christopher Nkunku bazanyeko bibajjo nga beetegekera omupiira guno. Levi Colwill ne Roberto Sanchez bono koonako tebaakonyeeko nga beetegekera guno. Olwekyo match eno ejja kubeera nnungi ddala eri ttiimu zino zombi ne Arsenal okuwanika omukono gamba nti waayi Liverpool tundika nnyo ebyokuyiikiriza nebanga ate nabo bakimanye nti bagenda mu international break. Wandyagadde ogenda mu international break naddala ku win ezibadde zitandise okweveera wakagwa draw ne ttiimu ya Man U ne Jo bagudde draw ne ttiimu ya PSV Eindhoven okwosa Jo 2-2 boteekako 0-0 ya Nottingham Forest noteekako 1-0 loss eya West Ham ng'oli waka. Oba Arsenal wandyagadde okudda engulu ne win obanga otaddemu ne win ya PSV awe mu Champions League. So kati awo tujja kulinda bulinzi tulabe naye nga Chelsea sirowooza nti ejja kweyalawo bweyazi ne Arsenal erina okuteekawo embeera eraga nti yandyagadde okufuna win. Kale ebyo nabyo bijja kubeerayo mu weekend eno. Omupiira ogwo gwa Arsenal ne Chelsea gwa Sunday ssaawa 10:30.